Mbalamusizaako nnyo mwenna nno akawungeezi kano Mukama abampeera omukisa mukuliko eyo ababaddeko mu masinzizo mwebale mukuliko eyo nnyo Mukama akibabalire kikulu nnyo okufissa akadde kubeerako mu maaso ga Mukama mu mirimu emingi gye tubeera nagyo ate bw'ofissaawo akadde akabeerako ne Mukama nakyo kiba kikulu kiba kya muwendo mungi so Mukama abawe nnyo omukisa mbaaniriza ne mu kawungeezi kano Adrien Kyobutungi, may God bless you, you're welcome. Amos Gideon, you're welcome. Mu kiseera kyaffe kino kyakawungeezi we tubeerera mu Bible moment nga tusoma ekigambo kya Katonda Mukama abawe omukisa mukuliko eyo babadde mu mirimu nga gye mukolera teri wiikendi ng'ebya wiikendi byakoma Uganda nga gye muli ng'ebyo tebiriiyo. Okay, mbaaniriza nate tuli mu Bakolosaayi essuula yiino ey'okuna gyo we twabadde twasomyewo ennyiriri eziwerako nga mu ssuula eno ey'okuna twatunuulidde essuula ey'okuna olunyiriri olusooka ne tutambula. So mbalamusizaako nnyo mwenna Sachi eyo Joanita, you are welcome. Webale kutujoyininga, webale kubeerawo n'olwaleero nga tugoberera. Okay, tuli mu ssuula yakuna ekitabo ky'Abakolosaayi, the book of Colossians chapter 4, nga olunyiriri olwokuna we twakomye Apostle Paul yabadde akola essaala ng'agamba nti pray that pray that I may proclaim it clearly as I should. Then naddako natugamba nti be wise in the way you act towards outsiders. Be wise in the way you act towards outsiders. Tuli mu Bakolosaayi abakatwegattako Colossians twakatejja tutandike Colossians chapter 4 verses 5. Apostle Paul akola final remarks ng'ayogera eri ekkanisa atusibirira entanda ng'atugamba to be wise in the way you act towards outsiders. Make the most of every opportunity. Mubeerenga n'amagezi oba mubeere bagezigezi bwe muba nga mukolagana n'abatali bakkiriza. Bwe mba mukolagana n'abatali bakkiriza agamba mubeere n'amagezi. Mubeere n'amagezi. Jemima. Okay. Olunyiriri olwokutaano. What do you want? Wama tugende maaso. Jima kyefesi. Wameta Jemima. Okay, ama tugende maaso. Jemima tumuveeko tetujja musobola. Atugambye be wise in the way you act towards outsiders. Make the most of every opportunity.
kwe kwagala ndabe Bayibuli eno ey'Oluganda ekigambo kino yakijjayo etya ng'egamba mubeere mweyise n'amagezi nga muba mukolagana n'abatali bakkiriza. Wano abayise ba outsiders, ab'ebweru abatali ba mu nnyumba ya kukkiriza. Bwe mba mudiiringa nabo mudiiringe nabo n'amagezi. Kugamba waliwo olumu lwe twerabira nti abantu abo bo si bakkiriza ne tukyerabirira ddala. Naye mu lunyiriro lwokutaano kansomeko mu y'Oluganda egamba mutambulirenga mu magezi eri abo ab'ebweru nga mweguliranga ebbanga. Mutambulirenga mu magezi eri abo ab'ebweru nga mweguliranga ebbanga. Kyayita okugula ebbanga wano atugambye make the most of every opportunity. Bwe mba mudiiringa n'abantu bano abatali bakkiriza kitwala okuyisa n'amagezi. Ebintu byammwe bikola n'amagezi. Walokoka kituufu, wajjula omwoyo. Naye bw'aba Mukama wakkozesa nga si mulokole, bwe batakugamba nti ojja kwogera mu nnimi, bw'anansumbuwa nga njogera mu nnimi muyise n'amagezi. Oli mulokole, wajjula omwoyo, bakuwadde omulimu, wasuze mu overnight, wasuze osaba ku Lwokutaano, Olwomukaaga n'ogenda ku mulimu ng'ekiro kyonna wakisabye, mazima gennyini nga wabatodde, era omwoyo gwo ng'owulira eggulu liri wamu naawe owuga buwuzi mu kubeerawo kwa Mukama. Naye omubiri bwe bunaakya enkya ku Lwomukaaga ng'ogenze ku mulimu gwa Mukama wo, otulo tujja kukwata, ojja sumagirira ku kawunta y'omusajja. Gw'okusumagira mu maaso ge tojja munnyonnyola manyi nasuze mu overnight nga nkusabira, nga nsabira bizinensi yo. Ebyo tajja bitegeera. Therefore bw'oba onoogenda mu overnight ng'eyo gibeeremu, naye tewali agenda kukusalira musango. Tewali malayika agenda ga nti nga tomazeeko kiro, lwaki ekiro kisabyeko kitundu. Vugako essaawa nga 2-3 ate oweewunzikeko, owunzike ku mutwe, enkya ogolokoka ogenda okole. Naye wasuze mu kusaba, wabotodde n'oyitawo. Muyise n'amagezi nga mudiiringa n'abantu abatali bakkiriza. Muyise n'amagezi. Kamutambuza ddembe ngamba kano akeggayaaza kawoomera nnyo abalokole. Naye yisa n'amagezi. Tokaliira maaso ga Haaji. Tokaliira maaso ga Haaji. Ojja kuleeta ebizibu. Enkya bonna oba omubuulira enjiri ojja kuba omwesittazza. Muyise n'amaki n'amagezi. Bwe mba mudiiringa n'abantu abo. Olunyiriri luno lwe tugambye be wise in the way you act towards outsiders. Make the most of every opportunity. Nga mweguliranga ebbanga nga mukozesa buli mwagaanya oguliwo. Omwagaanya guno ayagala tugukozese muki? Ayagala tugukozese mu kubuulira enjiri, mu kubasendasenda, mu kuboogereza okubaleeta eri Kristo. N'olwekyo twekuuma obutakola bintu bibeesittaza, biyinza balemesa, biyinza bakyayisa Katonda waffe, biyinza bakyayisa bulokole. Yisa n'amagezi. Mirimu gyo gikole bulungi. Oli yeegomba agambe nti naye omukyalo oli eyatukoleranga. Kyogamba oli omulokole nti akomewo. Okuva lwe yajja ebitabo byange badde bitambula bulungi, bizinensi ebadde erabye omukisa. Yisa n'amagezi. Yisa n'amagezi. Ebintu bibale bulungi. Edduuka liteeketeeke bulungi. Ennyumba giteeketeeke bulungi.
teekateeka woofiisi eyo okubeera nti okuva lwe wajja ebintu byakyuka, ebintu byatereera. Muyise n'amagezi. Bo si balokole. Bw'onoogenda nga ggwe mulokole ate nga weesaza akasikaati akabikkudde ebisambi. Kale ye bw'anaawo bw'onoomuyitako nakwata kabina ate n'oyomba nnyo. Obadde oyagala akole ki? Atalina mwoyo amugamba nti ekyo kyokola tebakye kikkirizibwa. Actually bo mu nsi eyaabwe ekyo kikkirizibwa. Muyise n'amagezi. Omusajja akwogereza si mukkiriza. Muyise n'amagezi naye bw'ogenzeeyo ekiro omulabeko. Bw'anaakukwata muyise n'amagezi nga mudiringa n'abatali bakkiriza. Bw'akugamba nti nva mu maaso, muve mu maaso. Bw'otabeerawo kugamba mu linnya lya Yesu nkusiba, nkukutula, nkisazaamu, nga yajja kugamba omuziimuula, kumbe gwe oli mu ssaala. Muyise n'amagezi, nemba musaba ssaala, naye musabe ssaala n'amagezi. Musajja bw'otamusabira ng'akuwulira, mwambulako ekintu ekyo ekimusunguwaza, ekimwambala, ekitambo ekyo ekijja kimugoberera. Musajja oyo buli lwatuuka wano nkimukutulako ng'akuwulira, ajja kufulumya, ajja kugoba. Muyise n'amagezi. Bwe munaabatankola bategeera by'amalogo, bo bategeera bya ntalo, bategeera bya nnyombo. Bw'atakuvuma n'omuddiza. Bw'onoomwanukuza ekivumo agenda kugattirako oluyi. So Bayibuli kyevudde etugamba nti abaebweru mubadiiringe nabo, mubeere n'okukola ki? N'amagezi. Be wise in the way you act towards the outsiders. Towards outsiders. Lwaki tuleme kola bintu binaabalemesa kulokoka? Ng'olumu olwaleero bw'owulira oli ng'agamba sisobola kukozesa mulokole. Lwakiri nkozesa atali mulokole? Naye nga kiki? Mulokole abeera mu Bayibuli ye. Bakasitoma ne bayitawo nga ye ali mu Bayibuli, baabagambye nnyo bagisome cover to cover. Naye awo toyisizza n'amagezi. Obudde bw'omulimu bubeere bwa mulimu, obwa Bayibuli bubeere bwa Bayibuli. Gisa n'amagezi. Akasimu kalimu lankyawa, oyagala ogiwulire. Yisa n'amagezi, kateeke mu kitambala nga bawala wange ab'ebuwalabu bwe bakola. Ab'e Saudi, buwalabu awo Middle East, wammammwe mugenze mutandise okuyisa n'amagezi. Mukama we simu yagaana okukola nayo, naye ate oyagala okuliisa omwoyo gwo. Kale n'osiba akakaaya, kubanga bw'akulaba osibye akakaaya kimuwummuza emmeeme, awulira nga ogwanira okubeera ekituntundu ku famire ye. So therefore essimu n'ogisonseka mu mutwe. Therefore n'ogenda mu toyireti mu ddakiika nga 5 ng'ekikututte ku mulundi guno si kukola susu oba si kukola mirimu miwanvu. Ng'ogenze kusaba ddakiika zeezi 5 siriyasire, n'okola essaalayo n'ogiggusa n'okomawo. Kuyisa n'amagezi. N'oyisa n'amagezi. Bayibuli tebagyagala. Toyomba nabo. Kikoli yubeera n'ey'okusimu. Bw'oyingira bulangiti yo ng'osoma, ng'oyisa n'amagezi. Muyise n'amagezi. Therefore, as you deal with what? With the outsiders. Make the most of every opportunity. Mukozese buli kaaganya nga muyisa n'amagezi. Mwogere n'amagezi. Mubakwate n'amagezi. Mubogereze bulungi. Mukama yeebazibwe. So mu linnyiriro lw'omukaaga Bayibuli kyevudde tugamba, let your conversation be always full of grace. Excuse me. Nti muleke emboozi zammwe. Let your conversation be always full of grace. Emboozi yammwe ebeere ng'ejjudde ekisa, ng'ejjudde okusaasira. Munyumye ebigambo nga
tekyetaagisa kugobawo baana mbukubanga abakulu boogera. Emboozi, your conversation should be full of grace. Full of grace of God. Ngejjudde ekisa, ngejjudde ebigambo by'obwakatonda, ngejjudde ebigambo ebizimba, ngejjudde ebigambo ebigasa. Oyo gw'onyumya naye n'abeereko ekimwegattako mu mboozi yammwe eyo. Muleme kunyumya mboozi za omusajja oyo alemeddewo. Ye senga afa nga naawe kikufulubutuka mu kamwa nga naye gw'ogamba nti senga afa. Kasajja ako senga emmotoka ekakuba. Ekigambo ekyo tekiriimu kisa. Mukama yeebazibwe. So ebigambo bibeereko full of grace. Nga tudiringa ne ba outsiders, nga tudiringa n'abatali balokola, abatali bakkiriza. Walokose taata n'akugoba mu kika, n'akuzaalukuka, nagasaagala kumanya. Let your words be full of grace. Bw'oba omwanukula toyogera bya kaayu, toyogera bya nnyombo, akukolimira ate naawe n'okolima. Mugambe taata oli mutuufu, lwakuba sigenda kukyusaamu ku ekyo kye mbadde nasazeewo, naye ng'oli mutuufu munnaayi. Mu bukakamu ng'onyweredde mu mazima g'otegedde ate nga toyombaganye nabo. Let your conversations, emboozi zammwe abakyala, emboozi zammwe zijjule ekisa. Ba step mothers, emboozi zammwe zijjule ekisa. Abasajja, emboozi zammwe zijjule ekisa. Full of grace. Full of grace. Ng'ebigambo abiwulira awuliramu obulamu. Ebigambo abiwulira abiwuliramu okuwonyezebwa. Omuntu aba ayitawo ng'onyumya n'ayimirira awulire ekigambo ekyo bw'okinnyonnyola. Ng'emboozi gye munyumya, it is full of grace. Let your conversation be always full of grace. Always. Not sometimes. Abakkiriza tetuwemula. Abakkiriza tetwogera bigambo bya kusaagirira ebitakwatagana. Nabadde ensaaga naye ng'ekigambo kiwayogedde weerabidde nti olulimi lwo lutonzi. Weerabidde nti ekigambo bw'okyogera kyetondeka. Mwe tubalina ekintu mmwe abantu ensi kyeyita ogundi oyo alina olulimi olubi, akyogera ne kikubeerako. So let your conversation be full of grace. Always. N'agamba bw'ati, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Mubeere n'ebigambo ebiteefu, mulyoke mubeerenga n'okumanya engeri y'okwanukula buli muntu yenna. So that you may know how to answer everyone. Obeere n'okumanya bw'onaayanukula abakambwe, bw'onaayanukula ab'ekisa. Waliwo aboogera nga bakambwe bakayukana bukayukanyi, naye emboozi yo bw'eba ejjudde ebigambo eby'ekisa, ebigambo eby'okusaasira, ebigambo ebirungi, ebijjudde amazima, ebijjudde obwesimbu, osobola okumanya ddi kikyogwana okwogera, ddi na kikyotagwana kwogera. Ngeresula ya 15 wano nga tukyali ku kamwawa wotwonoonerawo nnyo ng'abakkiriza. Our sinning a lot, our going astray. Ku lulimi buli omu waali lukutteko luno olulimi. Ekigambo kintu eky'omwoyo, naye ekigambo kiruma, naye ekigambo kizitowa, ekigambo kimenya, ekigambo kyeraliikiriza. Actually mu nsi ekintu ekyasinza amaanyi kigambo. Si kigambo kya Katonda kyokka, ekigambo ekiyita ku lulimi lw'omuntu kirina amaanyi ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri ekirina amaanyi. Bwe bitu n'ebigambo bye twogera biramu.
Sabanyumiza lumu nali ndi ku one of the bloggers nga ayogera abali egundi musenguke kubanga mu weeks 2 mugule mmere kubanga ku mulundi kuno gwokka bannayi kati neneba kanga mpulinga ototwantwala nga mbadde nkyagoberera emboozi ebigambo bye nawulira ndoza ne byambala omubiri naloota ki naloota lutalo abantu nga batemagana bagobagana naye kiki byavudde mu mboozi gye mbadde mpuliriza tujja kubatema batulemeddeko batigize babade tujja ku mulundi guno Amerika yazze naye etaddewo emmeeri era kati ekiddako mbagambye mwabalinaanye egindi muve mu kibuga mugule gundi mugule mmere mugendeko mu byalo wololo bannaaye ebigambo biramu. So Bible kyevudde tugamba let your words be full of grace, let your conversations be full of grace, seasoned with the salt, so that you may know how to answer everyone. Tuleme kwogera bitakwatagana, goyogere byentalo goyogere byennyombogo ate gwe mulokole. Kyekiva kibeera ekizibu okukola ng'okolera zino zi networking company ng'ate oli mubulizi wa njiri nga gwotunda DNLD oba teyanshi nogamba akadagala kano kakola kano kalaba kakola kati olumu okalubiro gamba nti ate Yesu asingawo nnyo ng'onnyonnyola akadagala bw'onnyonnyola akabumbu ako bwe kakola bw'onnyonnyola kukumanga gambye n'ensigo ya kukumanga terina kigirema ensigo eno oginywako bunywi ensigo ya kukumanga ne begebera maanyi agalema bannaaye. Let your conversations be full of grace, so that let them be seasoned with the salt, mulyoke mubeere n'okumanya bwe muyinza okwanukula buli muntu. Waliwo abantu betusinkana nga bazibu naye omanya bw'oyinza okwanukula omuzibu n'omanya bw'oyinza okwanukula omwangu. Bayibuli egambye bweti mu Ngero essula ya 15 olunyiriri olusooka. Bayibuli egambye a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Ndukudiremu nti a gentle answer omuntu bw'ayanukula n'obukkakkamu bw'ayanukula n'obuteefu mu ye n'atakaayuukana, he turns away the wrath, akyusa obubadde obusungu eyazze nga yeepika. Gojombuuze ki ekirwanya abafumbo? Ekibalwanya si kinene, si kinene. Omukazi agamba bbaawe nti tetulina ssente za sukaali, omusajja n'agamba omukyala ssente za sukaali sirina. Ne wataddeyo eddakiika 10 n'agamba tuwe nneeze enva. N'agamba naye maama Nakandi omutwe gwo gutegeera gukola bulungi, n'agambye sirina ssente. Maama Nakandi n'akikwata n'akimuddiza, ani gw'ogamba obutategeera? Kyotegeeza nti ndi musiru. Wagenda okulaba nga wolekayo abamagezi n'otwala nsi omusiru. Ndeera naba naawe era totegeera nnyo. Wakati nga boogera naye batategeera nnyo, omusajja abuuza ogambye eki? Nkikugambye kiddemu totegeera. N'akimuddiramu. Bw'akimuddiramu waya ne zikuba. Ani gw'ogamba obutategeera tinzenga wanfumya obusiru? N'agamba tonzirangamu. Amukutte mu bulago. Amataayi gaago kyani kya Nakandi, kyani kya taata Nakandi. Bwe bityo. So Bible kyevudde egamba a gentle answer turns away wrath, nti ekyokuddamu ekyeggoowo kamba someri mu Luganda
Tabo Oluganda bwakyogera kubanga bwe tunagamba gentle answer tuyinza okuleka abamu nga tebategedde kye tugambye. Owooluganda wuno agambye bw'ati Sula ya 15 ngero agambye okuddamu n'eggonjebwa kukyusa ekiruyi. Okwanukula n'eggonjebwa, okwanukula ng'okakkanye. Bw'olaba gw'oyogera naye atumbiira, totumbiira, gwe kakkana. Naye ekituleetera obuzibu n'abantu ne batuuka okukubagana n'okulwanagana, oli bw'alinnya enkandaggo naawe n'owalampa. Ojja kundaba akanfaamu, buli omu n'anoonya okulaba akafa mu munne. Rest ali awo ye yaŋŋamba ekigambo mbu ekino by'omukazi mbu buli kankibagambe mbu ekino by'omukazi mbu kulaba byenda bya bbaawe. Ogambye eki nti ekino bya buli mukazi anoba kulaba byenda bya bbaawe. Abiraba atya? Nange bwe ntyo bwe nasooka okiwula, nange nasooka kwewuunyanga naye bwe weewuunyizza. Paka nange bwe nabuuza yakiŋŋamba ne mubuuza nga abiraba abisangawa. Nti buli mukazi bw'anoba bwadde ewaabwe nga bamubuuza mbu ki ekikunobezza. Ng'omukazi agamba byenda byembirabye. Byenda byembirabye. Ekiki? Nti ebyenda byembirabye. So statement eri nti byenda bye mbirabye. Naye bw'ogiwangalako ng'ogiwadde ebirowoozo ogiwulira ng'erimu eddoboozi erigamba ebyenda bye mbirabye. Mbu kyekino bya buli mukazi mbu kubanga aba alabye ebyenda bya bbaawe mbu byalabye abirabye. Mbu byenda bye mbirabye. So buli mukazi kyekimunobya. Kyekikunobezza. Byenda bye mbirabye mukazi munnange ndeka. Yino lekayo n'abaana nkugambye byenda bye mbirabye. Siddayo. So nange nenkitegeera Resta ali awo mujja mubuuza yabiŋŋamba bw'abakazi ekibanobya kulaba byenda bya babba baabwe. Abuuza mwanobedde ki? Byenda byembirabye. So bw'omala okulaba ebyenda bya bbaawo ng'oweta ng'odduka. So naye agambye nti gentle answer mbu okwanukula n'eggonjebwa. Okwanukula n'eggonjebwa. Abooluganda enkozesa y'olulimi nsonga nkulu. Tufiiriddwa emikwano, tufiiriddwa emirimu, tufiiriddwa ssente, tufiiriddwa bintu bingi, n'obuweereza butufudde, naye ng'ekizibu kibaddewa lulimi. Enkozesa y'olulimi kituufu musumba asobola okukunyiiza n'onyiiga. Mukama yeebazibwe. So therefore enkozesa y'olulimi nsonga nkulu. Agambye nti okwanukula n'eggonjebwa kujjawo ekiruyi, naye ekigambo eky'ekkaayu kisaanuula obusungu. Ekigambo eky'ekkaayu tuli mu ngero 15 olunyiri olusooka lugamba ekigambo eky'ekkaayu. Kati no Luganda lukulu lukadde, mwe bannakibuga muba temulumanyi, mwe abalinnyi b'ennyonyi muba temulumanyi. Ekigambo eky'ekkaayu, ekigambo eky'obusungu, eky'ekiruyi, eky'ofutwa. Olunyiriri oluddako lwakubiri lugamba the tongue of the wise commends knowledge, but the mouth of the fool gushes folly. Nabaga nja kusoma Luganda na Luzungu olwaleero. Agambye olulimi lw'ab'amagezi lwogera okumanya nga bwe kisaana, naye akamwa k'abasirusiru kayiwa obusirusiru. Kati okyuzinga. Do you want to be a wise? Oyagala kuyitibwa mugezi? Si byakwesooka. Yogeranga n'amagezi, yisa n'amagezi. Enkozesa y'olulimi. Apostle ali kubuulirira kkanisa ey'Abakolosaayi in Collegia, ayogera nabo ng'abagamba let your conversations be always
full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Mulyoke mumanye bwe muyinza okwanukula buli muntu yenna jakasanikira mukama. Muyinze okumanya bwe muyinza okwanukula buli muntu yenna. So kyavudde atugamba nti naye the tongue of the wise commends knowledge, but the mouth of a fool gushes out folly. Mbwa akamwa k'abasirusiru, naye akamwa k'abasirusiru kayiwa obusirusiru. Awano tuyiga ki? Enjogera gye twogera n'abantu ab'enjawulo. Bw'oyogera ne mukyala wo, bw'oyogera ne boosi wo, bw'oyogera n'abaana, bw'oyogera ne musumba wo, bw'oyogera ne cowboy ne cowgirl ne colleague. Kozesayo olulimi. Ab'ebweru, ab'ensi bo tebamanyi. Ojja kwogera ekigambo kimuggyeko waya akutabukire nga kuyisizaamu oluyi. So kikulu nnyo olulimi. Lulimi luno baloogerako ebigambo biwera mu ssuula yiino gye tuliko. Olunyiri olwokuna mu ngero ya 15 tugenda kuvaayo eno. Ngero essuula 15 twanonyeyo ekigambo lulimi, enkozesa y'olulimi, ebigambo byaffe to be full of grace. Agambye the tongue that brings healing is a tree of life. Olulimi oluleeta okuwonyezebwa, olwogera obulamu. Nti olwo guba muti gwa bulamu, gwa bulamu. Baakugoba ewammwe tobakolimira. Musajja oyo mwayawukana naye kikome. Toyongerayo, toyongera kiruyi, tokitwala ku baana. Don't pass on pain to another generation. Togenda na bulumi bwa first marriage. First marriage yagaana tebyakola. Ate wazze oze mu mpya ate ozze n'ebyayo ebyali eri. Basajja mwenna mwebwe bamu. Ani yakugamba? Gwani yakugamba nti maama w'oli eyakuba ye maama wange? Maama w'oli yakumenya omutima, ani yakugambye ye maama w'oyo akukwana? Waggalawo, you know, you closed up. Toyagala kumanya, tokyayagala kuwuliza. By'abasajja nabimala nze nja kubeerawo nga nakyeyombekedde. Weewe nakyeyombekedde. Olivia ali mkoza mbuuzi yafe. Ebyo byonna tebikola mbuuzi yafe. So kyavudde atugamba the tongue that brings healing is a tree of life. A tree of life. Tweyigiriza okwogera obulamu ne wakati mu mbeera embi, okwogera obulamu ne wakati mu kunyigirizibwa. Sigale ng'olulimi lwaffe lukyayatula eby'obuwanguzi. But a deceitful tongue crushes the spirit. Mbunaye omwoyo olulimi olw'obulimba lugotta, kye bayita crashing. Nalabye ejjo president yabadde ayogera kye bayita crashing, okunoza abanyankole kye bayita okunoza, ne basekula ne banoza. Bakiyita okusekula n'omerengula n'otalekaamu mpulunguse. Kati mbu ebigambo eby'obulimba mbu ate ebyo they crash, bibetenta ne bisekula ne bipoundinga ne bikola ensaano, bigoya omwoyo. Omuntu ng'akwogeddeko eby'obulimba, omuntu nga yakuwaayiriza ne bagoba ku mulimu nga jasi muntu yakuwaayiriza, yayogedde bya bulimba. Taatawo n'alekera abo kuweerera nga step mother akwogeddeko eby'obulimba n'akuwaayiriza. Bagambye it crashes the spirit. Omwoyo gubanga gwe basekudde. Olunyi lwakuna agambye olulimi oluwonya muti gwa bulamu,
naye bwe luba n'obukyamu omwoyo gumenyeka. Nakuyise kumenya, nakuyise crashing, to crash. You crash into powder. Olwo lulimi. Lulimi wonofuna obudde ojja genda ne mu Yakobo. Bogerera kuki? Ku lulimi. Naye engero ye ayogera bingi ebikwatagana ku lulimi. Kale kyavudde agamba mu ngero essula ya 13 olunyiriro lw'okusatu ayogera n'agamba, he who guards his lips guards his life. Oyo afuga emimwa gye aba afuza obulamu bwe. Oyo ateeka sseŋŋenge ekkufulu ku mimwa gye nti aba atadde sseŋŋenge ku bulamu bwe. Katulusome ngero 13 lunyiriro lwa 3. Enkozesa y'olulimi, emboozi zammwe full of grace. Conversations salted, seasoned with salt. Olwo nno mulyoke mumanye bwe muyinza okwanukula buli muntu yenna. 13 mu Luganda agamba akuuma akamwa ke anyweza obulamu bwe. Naye ayasama ennyo akamwa ke aliba n'okuzikirira. Poko buli kimu kyo wategedde ne kyotategedde, ebiriko omutwe n'ebitaliko omutwe byonna gw'obinyumya. Emboozi ogitandika n'ogiseetula n'ogiteekako obwebindu n'ogiseetula amatu emitwe n'amatu byonna n'obipakirako bakutende bw'owoomesa emboozi. Naye Bayibuli yino yegambye nti but he who speaks rashly will come to ruin. Mbw'oyo ayasamye ennyo akamwa ke ey'oluzungu egambye oyo apapirira mu kwogera, annyonnyola by'atategedde ne by'ategedde byonna n'abinnyonnyola omulundi gumu. Mbw'oyo naye oyo ayasamye ennyo akamwa ke aliba n'okukola ki? N'okuzikirira. You'll come to ruin. Nga bigambo byo. Oyo Kafero yayimba ku Siroganga, ekyassa Siroganga. Amugamba kamwako. Tuyige okufuga kye bayita olulimi. Yakobo yagamba olulimi lulinga akati ka kibiriiti. Mbunge ekibira bwe kiyinza okukolezebwa ne kisirika ne kigwawo olw'akati k'ekibiriiti, mbu bwe kityo n'olulimi bwe luli mu bitundu byaffe eby'omubiri. Mbu ke katundu akasinga obutono. Naye olulimi, genda onoonye kyekyakwawukanya n'eyali mukwano gwo lulimi. Kyekyakugoba mu kkanisa eyo muwava lulimi. Olulimi kyekyakuggya ku mulimu ogwo bigambo. So therefore batugambye nti abange tye, let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Tulyoke tumanye bwe tuyinza okwanukula buli muntu. Tutegeere bwe tuyinza okwanukula buli muntu. Mu lunyiriro oluddako aleese akiisa final greetings agambye, Tychicus will tell you all the news about me. He is a dear brother, a faithful minister, and a fellow servant in the Lord. Njagala nnyo Apostle Paul olw'engeri gy'akwatamu ebintu bye. Ayogera ku wa Luganda ono, naye njogera gy'amwogerako obulungi. Naye ffe osanga mu saakoozi zaffe nga omusumba omu oba omuweereza omu tasobola na kuyisa linnya lya mulala mu kamwa ke. Tasobola. Lwaki? Somehow bayawukana oba bafuna obutakkaanya, naye ate nga ffe tusomesa okusonyiwa. Naye olumu weebuuza baabasumba basonyiwa? Oba okusonyiwa kwa ndiga mu basumba tekubeerayo.
naye ulira Apostle Paul ayogera ku Waluganda agamba Tychicus will tell you all the news about me. Ajja babulira ebinfaako. He is a dear brother. Waluganda mulungi. A faithful minister. Omuweereza omwesigwa. A fellow servant in the Lord. Omuweereza awamu nange mu Mukama waffe. Musumba ki olwaleero asobola okwogera ebigambo bino ng'abyogera ku mulala. Beeraliikirira ne bw'aba akimanyi nti gwayogerako abirina atya okubyogerako kubanga awuliranga n'amutwalako ekibiina. Awuliranga anaabeeranga amukoledde akatale. Awuliranga anaabeeranga amuyimusizza ennyo amukoledde ettutumu. Bwe nnaamuwaana abantu ne bamwagala. Abantu ne banzijjako attention. You know, insecurity ya developinga wakati mu mubiri gwa Kristo. Abantu bali insecure. Bati obuliga bwabwe okugenda w'omusumba omulala. Buliga babu owninga. Bwafuuka bwa nannyini. Kyewuunyisa. Naye Apostle Paul muwulire ebigambo bye full of grace. Ebigambo bye bijjudde ekisa. Bigambye Apostle Tychicus will tell you the news about me. He is a dear brother. Olinayo Oluganda gwosobola okwogerako ebigambo bwe biti. He is a dear brother. A faithful minister. Omuweereza omwesigwa. Abaweereza. Mikwano gyange abawuliriza. Enkya mmwe baweereza. Olwaleero ebituuti ffe tubiriko. Enkya mmwe mu bigendo bibeerako. When we read this text, bwe tusoma ekitundu ky'ekyandikibwa kino, kyekijja mu mutima gwo. What value, what virtue of life do you embrace? Kinyusi ki ekyobulamu ky'oba opiikinzeewo oba musoma busomi kumalako cover to cover? Ye mukyasobola ogisoma cover to cover? So, mungeri bwetyo agambye nti he is a faithful minister. Faithfulness. Tuwebuuse mu bwesigwa. Obwesigwa mu maka. Obwesigwa mu baagalana. Obwesigwa mu bafumbo. Faithfulness. Obwesigwa mu nsi mu bya ssente. Obwesigwa nga tukola omulimu gwa Mukama. Ne bakuwa ssente zitwalire gundi. Notazituusa. Faithfulness. Obwesigwa. Sister na mukwano gwo nakutume wa boyfriend. Notuukaye wa boyfriend n'omusaabe Tommy gwe ne weerungiya. Era ne bamala ne batwala mu ggwe. Weebale mwana muwala. But faithfulness. Obwesigwa. Bino by'ebintu gambo binyuma okuwulira. Naye maama tunaabiwuliranga ku ntaana. Ku ntaana kwokka kw'owuliranga nga tebogedde ku mubbi wa ku kyalo nti ekyamusizza kubba nkota ya ttooke y'awali. Abadde musajja mulungi. Afudde muto. Afudde muto. Naye leka babyogere. Una Apostle abyogera ku Woluganda before death. A faithful minister. A fair servant in the Lord. Muweereza awamu nange. Mu Bwakabaka. Mu Mukama waffe. Muweereza. Naye abasumba oba abaweereza tebaagala ku identifyinga. Kyokka era ne mu ndiga. Faithfulness. These are virtues ze tulina okuba nazo ng'abakkiriza. Kye kituwa obulamu obw'enjawulo. Kye kitufuula abantu ab'enjawulo. Obwesigwa. Obwesigwa mu basumba. Obwesigwa ku ssente. Abasumba ababba ssente z'endiga. Sente nazikuwa musumba zinkolere mujje zinguliremu akapoloti. Nosoko zisuubulamu kaloddo. Nosuubula kaloddo. Sente z'Owooluganda ne zifiira mu kaloddo. So, mikwano, bino ebintu tubinoonye. Obwesigwa. Obwesigwa mu nkolagana. Obwesigwa. Obwesigwa mu mirimu.
Faithfulness oli akulekedde bizinensi ye diiru n'akwesiga n'omuyitamu akanaana. Lwaki oba tekabeera kenda ne bagamba kanaana byamuyiseemu akanaana? Obusuubuzi abantu bayinza obungi, diiru zifuuse diiru, obusuubuzi buyinza obungi. Kale obwesigwa ne busuulibwa mu baagalana, ne busuulibwa mu maka, obwesigwa ne busuulibwa ne mu kkanisa. Oli n'atuma munne mbu Mukama sente ziri ku akawunti azirebe, genda ozigyeyo ozirere tuziyiweko amafuta, ozirere tuza anointing. Faithfulness, obwesigwa. Nazireeta okuva lwe yazireeta nakati mukyaziyira mafuta. Oba mwagano na Jordan simanyi. Naye obwesigwa, tuddeyo ku bwesigwa abooluganda. Ensonga y'obwesigwa, oli yakwazika olugoye lwe toluzangayo. Are you faithful? Oli mwesigwa? Weeyazika tewazaayo. Mukama atukolera ebyekisa. Kino bwe tuba twogera ku revival, bwe tuba twogera ku kudda obujja, bino by'ebintu bye tulina okwembuleesinga, ebirina okufuuka part and parcel of our lives, bibiri part and parcel of our children's. Obwesigwa, be faithful. Mukama waffe yayogera n'ekkanisa emu n'abagamba mubeere beesigwa okutuusa okufa. Be faithful until death. Be faithful until death. Lunyiriri olwo luli mu kubikkulirwa. Mubeere beesigwa okutuusa okufa. Yali kkanisa yaawa? Yali ye Theatira, yali ya Sadisi, yali yaawa? Yali ye Simuna. Eye Simuna mu kubikkulira essula ya 2. Olunyiriri lwa 9 agamba, I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know this land of those who say they are Jews and they are not, but are of the synagogue of Satan. Do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even to the point of death, and I will give you the crown of life. Kubikkulira essula ya 2 olunyiriri olw'ekkumi. Be faithful until up to the point of death, and I will give you the crown of life. Mubeere beesigwa okutuusa ku pointi y'okufa. Beera mwesigwa. Be faithful. Tychicus batugambye is a faithful servant. Is a servant in the Lord. Muweereza munnaffe. Ne mulimu abantu nga okaluubirirwa okugamba abooluganda nti oyo muweereza munnaffe. Lwaki? Nga bwe yagenze mu njiri yasoloozezza, bw'amala okusolooza n'abanyaga n'obukoko n'abutwala, ng'abasuubizza bw'alina organization egenda okuweerera abaana baabwe, nga bw'omusanga asiibula ne bakubuulira by'akoze ng'otya olemererwa okugamba is a fellow servant in the Lord. Mukama atusaasire. Ng'olimirira okugamba nti oyo wa Luganda tukuŋŋaana naye, ng'olimirerwa okugamba nti tusaba naye mu kkanisa y'emu. Lwaki? Tewabaddewo obwesigwa. Essente zikubye. Era lumu nkemebwa okulowooza nti senga tumala tusanga Yesu nga yasibye akaguwa, Yesu n'asiba akaguwa n'agamba abeesigwa mu by'ensimbi bokka be bayingira mu ggulu. Muyinza okumagaamaga abasumba bammwe nga baserengeta mu Geyeena.
tuyinza okumagamaga abaweereza ab'amafuta ab'amaanyi betwegomba betwagala abatuinspiringanga nga baserengeta. Lwaki? obwesigwa. Be faithful until death. Mubeere beesigwa okutuusa okufa. Ekyo temukita temukisuula okubeera omwesigwa. Beera mwesigwa. Mukyala bw'oba amugye waabwe n'omuwasa n'omuteekaaka, beera mwesigwa. Twetaagawo ekisa kubanga bino ebigambo tuli balungi mu kubisoma, naye practicability practicals wiwali challenge namutaayika. Obwesigwa obuliga bukaaba basumba, abasumba bakaaba buliga. These are in house, bino bya mu nnyumba. Abasumba ababbiddwa obuliga bayitirivu obungi. Kaliga kamusomera ddiiru nga bwe bagenda okusuubula amasanga. Nazinoonya mu booluganda, naziwaayo tugaggawale tuve mu kintu Mukama abeere ng'akikutudde. Bulijjo kye tugamba nti nkimenya nkisimbula. Abooluganda n'abayaaya n'abayitamu. So is a fellow servant in the Lord. Nga omuntu asobola okwogerako. Ekibuuzo kye mbalekera, omuntu olinayo omuntu asobola okwogerako ebigambo nga bino, asobola okuwaako reporting eno, asobola okulikomendinga CV yo gwoyinza okuwa akukolere curriculum vitae n'agikola nga evaamu ebigambo bwe biti ng'akulikomendinga nga senga baba akutumye recommendation letter. Musumbawo asobola okuwandiikira ebigambo bino ng'agamba is a dear sister in the Lord, is a faithful minister and is a fellow servant. Ebigambo bino bisatu bisobola okugendera mu recommendation letter yo. Kale katugeze nga baawo yakulikomendinga. Can your husband say is a dear friend of mine? She is a faithful minister, a faithful husband, a faithful wife, a faithful worker. Mukozi mwesigwa mwesimbu. Tunaamuvunaana birala naye mu nsonga y'ebwosimbu simulinaako kigambo. Is a good servant. Mukozi mulungi. My God. Mu Lwomunaana kwe kugamba, I am sending him to you for the express purpose that you may know about our circumstances and that he may encourage your hearts. Timusindise nga mutuma gye muli ajje asobole okuzzaamu emitima gyammwe amaanyi. Nyirolo omwenda. He is coming with Onesimus, our faithful and dear brother, who is one of you. They will tell you everything that is happening here. Nja kufuna time mbabuulire ku musajja ono ayitibwa Onesimus, gwe Pawulo gwasindise okugenda ne Tychicus nga bagenda eri ekkanisa ey'e Kolose. Ekkanisa y'e Kolose ekwatagana ne actually zino ebbaluwa zagendera wamu. Ebbaluwa ya Philemon, tujja kwogera ku bbaluwa eya Philemon tulabe ani Onesimus. Ojja mutegeera bulungi mu bbaluwa eno eya Philemon, olyoke otegeere Pawulo lwaki atuuka ku ddaala ogamba nti musindise ajje gye muli ne Onesimus. He is coming with Onesimus, our faithful and dear brother, who is one of you. They will tell you
everything that is happening here. Actually, this is what we are going to do. Tugenda kurunninga Colossians tumumale bwe tumumala tulete baluwa ya Colossians, I mean ya Philemon. Tutegeere omusajja ono Onesimus. Tutegeere ebigambo bino Apostle byayogera. Mikwano, njagala kubasiibulira awo. Tukole, tusabe ekisa. Katonda atuyambe, tutambulire mu bwesimbu, tutambulire mu bwesigwa. Tubeere ne report ennungi. Tubeere ne recommendations ennungi. Naye ebiro bye tulimu, omuntu ayinza okutya okulikomending omulokole n'alikomending atali mulokole. Abantu yagala kuzimbira, tokozesa omulokole. Lwaki? Tajja bikola. Ajja bikola nga biri half baked. Ajja bikola kanagweramu eyo. Anti omanyi wa Luganda. Omanyi Oluganda. Naawe okitegeera. Embeera gye nabaddemu teyabadde nnungi. Ntegeera ki? Oyagala ntegeere ki? Be faithful. Be faithful. Kama abanjagalire. Ekiro ekirungi. Tusinkane olunaku olw'enkya. Mbalekedde ennyonta n'okuyaayaana. Kyeteekeddwa okubeera nga tugenda nakyo ffenna okulaba nga we can create a legacy. Nga we can have tubeere n'omukululo ogusobola okubeerako ebigambo ebigenderako nga bino. Ng'abaana bo basobola okugamba is a dear father. Ng'abaana bo basobola okugamba is a dear mom. Ng'abaana bo basobola okugamba is a faithful mom. Ng'abaana basobola okugamba is a faithful dad. She is a faithful sister. She is very faithful. Mwesigise n'obukadde bwe 10 bw'obumuwadde bw'ojja obbusanga. Very faithful. Mwesigwa. Tyaa lekas omwannyoko ne bw'omulekaawo ne bw'omulekera bbaawo era ojja kusanga bbaawo bw'omulekeseewo bw'ojja omusanga. Ne bw'omwesigisa kuuma mukyalawo ojja musanga nga bwe wamulekera nga bw'ali. May God bless you. I love you so much. Thank you so much for this class. Thank you for following. I know God is doing a great work in our lives. Era tumanyi nti Katonda ajja tubeera gy'atutwala ajja tutuusa. Katonda ajja tutuusa. Ajja kola ekyo kye yagenderera mu bulamu bwaffe. May God bless you. I love you so much. Amen.